Good morning, ladies and gentlemen. Thank you for coming for our press conference. We are behind on time, so we are going to run as quickly as we shall be able to. I'll invite us to stand for the national anthem, and then we'll do a prayer. I'm going to invite Honorable Geoffrey Lutaya, Kapunto County MP, to lead us in the national anthem. Please come, sir. And I'll also invite Honorable Namuga Goreti from Maokola South to lead us in prayer after Honorable Lutaya has led us in the anthem. Thank you, sir. For Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hands. United, free for liberty, together we always stand. Thank you, sir. Honorable Namuga. Make sure Honorable Lutaya leads us, because sometimes people come here and instead of singing, they are talking. Let's humble ourselves for a word of prayer. Heavenly Father, we thank you for this day. We thank you for the gift of life. We thank you for the gift of leadership that you've given unto us. We are here for a reason, we are here for a purpose, and we are here to objectively serve the people of Uganda. We call on the Holy Spirit to help us and guide us as we go through this very important session for the good of this country. In the Lord's name we pray. Amen. Thank you, Honorable. Please be seated. I would like to appreciate the leaders who are in this place, the leadership of the party, the deputy presidents. Are we okay there? Okay, the leadership of the party that is here, members of parliament, our councillors, LC5, I've seen some LC3s as well. Thank you for coming through today. Today we have a number of issues that we want to address, and we'll be doing that in bits. I'll, however, first invite our Deputy President from Eastern Uganda, the Honorable John Baptist Nambeshe, who will kick us off. Colleagues, Deputy Presidents of the respective regions of Uganda, all dignitaries in your respective capacities, media, ladies and gentlemen. We are blessed this morning to have convened as a party, and allow me to inform you that it was in the absence of our principal, who is away on a very important visit. And our major focus and attention in this meeting was about the plight of our people who are rotting in the coolers, who are being illegally arrested and incarcerated. Many of them are in Kitalia. There are even recent cases of those who were released without even charges that would have been preferred upon them known. So this formed a central issue for discussion. And we have resolved that at an appropriate time, we are inviting all the families of these our comrades. And I know we have good Samaritans amongst us. We even call upon others out there, philanthropists, who can contribute, because these families are in the deplorable state and need assistance. But we still, as a party, unequivocally demand for unconditional release of our people who have been illegally detained in places known and unknown, because we know of a few who are in Kitalia and maybe Makindi. But there are many out there we don't know where they are, and many more continue to be abducted
we still continue to condemn. This action is by the sitting government in the strongest terms possible. Second issue is about a retreat which we are yet to have as a party. We have amicably resolved that there is need for a retreat. And you know, rumor about our retreat had already done rounds. NRM even picked it from the grapevine, and they are also talking about theirs. But we had much earlier mooted the idea of our retreat, which we normally hold. We have been regularly holding retreats. So our particular one is soon, and it is next week. You know very well of the controversial issues that are going on in the country, and the one which has actually captured media headlines almost on a daily basis is the controversial issue of the speakership race. For us as a party, the position is very clear. We are united and solidly so. We have not come out to pronounce a common stand, and we want to be unequivocally clear on this. We have not anointed any of the candidates. And by the way, you are not also aware or able even to predict whether NUP as a candidate. We may make a surprise. So ours is to make those know who are running to know that National Unity Platform is not merely for rent. We are not merely there to rent support. We are not there to be hired as mercenaries anyway. But we are a party who cherish our values and the norms. And I know in the retreat, after the retreat, we shall have formed a common stand, and we shall come out to inform you. I want to salute you and usher in my colleagues to also address you. Thank you very much. Oh, Banamawulire abali wano njagala kubebaza mbategeeze ni kapate ya National Unity Platform twakava mu lutuula lwaffe ate tubadde nga ensonga ze tukubaganyako ebirowoozo za kulaba nti gavumenti ete abantu baffe abali mu magomero agatali gamu wali agamanyiddwa nga Kitalya oba Makindye naye wali aba basibwa mu bifo bye tumanyi balina okuba kubata akaseera akatali kawala nnyo. Ekyokubiri mumanye nti mukulu waffe President wa party ya National Unity Platform Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu tali naffe wano leero olw'okuba ali mu kukyala okwamutwala mu nsi z'ebweru era ajja kuba nga ali naffe mu kaseera akatali kawala. Naye ekyokubiri tusazeewo tubeere ndi tufuna obuyambi nga buva muffe n'abalala abali n'omutima ogw'okuwaayo ogw'obugabirizi tuyambe bannaffe amaka g'abannaffe bano abali n'abantu baabwe mu makomera abali e Kitalya. Tulina amaka mayitirivu obungi, amaka ga munnaffe nga Nubianli Edi Mutwe bonna mubamanyi n'abatali e Kitalya bonna. Era mu kaseera akatali kawala tujja kubayita wano nga abanamawulire. Family zino tujja kuziyita zijje wano era tubeere nti obuyambi buno bwe tusolooza tutandise leero okusolooza gundi obuyambi obwo kuva muffe namwe abali eyo abalina omutima omugabirizi olw'okuba ebitabo ebitukuvu omuli Bayibuli egamba nti Mukama agabirira nnyo oba omukisa aguwa nnyo omukono ogulumirwa abalala abali mu bizibu. Kirala ekigenda mu maaso
okubindabinda okuli mu maaso wano mu Uganda kwe kulonda speaker agenda okukulira gundi olukiiko olukulu olwa parliament y'okumi n'emu 11th parliament. Fenga party ya National Unity Platform tetunaba kutuula kusalawo candidate yani olwokuba naffe fenyini tuli bangi tuli nkaaga n'omusono naye temunaba kuwulira ani we tusimbyewo nga candidate owabwa speaker bwa parliament. Kale muleme kutulowoozeza nti ffe tuli awo nga bijanjalo oba binywa byakula buguzi tuwagira abalala omulimo nabali abatulugunya bangundi bapata eri mu buyinza. So akaseera kona tugenda kubeera n'olusiriko olw'ennaku eziwera twogendeko ku nnaku 3 naye ennaku tetunaba kusalawo naye olusiriko olwo luli lwa wiiki ejja. Ekifo tujja kubategeeza mu lusiriko olwo mwe tugenda kusalirawo ani kwe tuyiyeeko amafuta obwa sipiika n'omumyuka we olwokuba abaagala okumumyuka nabo bayitirivu obungi. Mwebale nnyo banange okumpuliriza akati akakisa njagala kukawa abanange nga ntandise n'omunamasaka Machakos. Thank you, Comrade Honorable Nambeshe, for headlining this press conference. Colleague, Madam Deputy President from Western Uganda, colleagues, members of Parliament, party leaders, ladies and gentlemen, just briefly to re-echo the key issues of our media briefing this week. Yesterday was Passion Sunday, and today we officially begin the Holy Week. And as a party, we did agree to dedicate this week not only in memory of a suffering Christ, but also in memory of our suffering colleagues, because we know for a fact that they are innocent colleagues suffering at the hands of a thirsty dictatorship. So we invite the country to join NUP in remembering the slain colleagues, those detained and innocent. We even assume that perhaps the government has some evidence of some people being guilty of some actions. We want to see these colleagues in court, assuming they are guilty of any offense. So we invite the country to join us this whole week to offer support and prayer to colleagues suffering in illegal detention, those being maimed in various places, those buried, and families not aware. We're dedicating this week to these colleagues and invite religious leaders to hold special prayers wherever they will be this week, and especially on Easter Sunday to pray to our colleagues. On Friday, those who go for Juma prayers to pray for our colleagues suffering illegally in detention, and demand that justice be done to these colleagues. Lastly, again echoing what Comrade said, as NUP, we are not observers in national politics. We are not escorts in Parliament. We are very much interested in who becomes Speaker of the 11th Parliament. This should be stated clearly. We are very much interested, and we can assure the country that we shall determine the next Speaker, directly or indirectly. So make no mistake, we are not anybody's escorts, we are not anybody's really foot soldiers for Speaker. We want to determine, and we shall determine the Speaker. So we invite NUP supporters, NUP members, elected leaders to walk with us this journey, and retreating, we shall generate consensus on how best our opinion shall form
on who becomes the Speaker of Parliament. We do not belong to NRM, so we are not under an obligation. We are not being compelled. We are not being forced. We are not being cajoled to support anybody other than one that the party shall determine going forward. I'm very sure in due course, the party top admin, the SG, will guide us on how we are going to undertake this week in support of the suffering families of our abducted colleagues and also supporting revenue that we can master. So to countrymen and women, this week in prayer, in support, in demand, especially for the release and continual release. Hopefully when on Sunday we commemorate the risen Christ, the soul of the dead regime shall also rise and set our people free. We demand that when on Sunday Christ rises, this country shall rise, and the dead soul of the government too rises and set free our peoples. I thank you. Can I invite my sister from Western Uganda to share with us where the sun sets? Honorable Uganda. The Honorable Nambeshe did speak very fluent Uganda, and I never wanted to dilute what he said. Shortly. Yeah. Okay, very briefly, in a minute, ma'am. Sorry. Njagadde kugumiza bigambo bya munange nti tusinkanye ng'ababaka ba Parliament n'abakulembeze b'ekibiina abalala okwogera ku nsonga ennyingi ezigenda mu maaso mu Uganda okusinga ezikwata ku bannaffe abakyabuzibwawo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo n'ewange e Masaka wiiki eno yonna bye baakutteyo kyembadde sibagambye mu Lunyanyimbe badde bakubira efamire zaabwe babaweeko babawa bata abantu baabwe. So mu kikwata abantu mulimu n'abanoonyezaamu ebyenfuna mu mbeera egenda mu maaso. Sabbiiti eyo tugiwaddeyo mu ngeri y'enjawulo okusabira n'okubanja abantu baffe abakyakuumiddweyo mu buduukulu bateebwe watali kwekwasa nsonga yonna. Mukimanyi bulungi nga bannamawulire manyi mugoberera n'eggwanga ligoberera, waliwo abazze bateebwa naye nga basuulibwa busuuli bwabwe tewalanyi musango wali gwaguddibwako n'akamu gonna, balwadde basusiddwako ebisago. So tulinze batunnyonnyola baali babakutte nti baba bavunaana musango ki n'ekibonerezo kye babadde basaavinga gye babadde kibadde kirowoolezo kyaki babadde nga abali mu kuwa ekibonerezo abantu abo. Tuwaddeyo wiiki eno okusabira abantu abo abanaagenda mu ssaala eza Juma, ku Lwokutaano, ku Lwomukaaga, ku Sande, ku Easter, okusabira abantu baffe ne famire zaabwe. Abaana bangi aba famire zino abalina okudda ku masomero tebasobola kudda ku masomero kubanga bakadde baabwe bali mu makomera, tebamanyi gye bali abalala. So n'olwekyo nga tujjukira okubonaabona kwa Mukama waffe mu Sabbiiti eno entukuvu, tujjukirako n'okubonaabona kw'abantu baffe abatalina musango naye abanoonya obwenkanya mu nsi yaabwe, era nga tusaba nti Mukama waffe nga tujjukira ng'azuukira ku Sande n'omutima omubi gunaazuukira ne gufuka omutima omulungi ogwa gavumenti eno eyabasibira mu ggwa. Ekituleese wano okubanja n'okusaba abantu baffe bateebwe, oba oliawo omutima ogw'okukola ebikolwa ebyekisa n'ebyobutegeevu mu Sabbiiti eno. Abaseera mu ggwa baneetunula mu ndabirwamu ne beetunuulira ne batunula ne mu maaso gaabwe ne bata abantu baffe nga tewali ensonga yonna gye babavunaana. N'ekisembayo okutegeeza eggwanga nti nga NUP tugoberera ensonga enkulu ennyo mu Parliament eya Sipiika. Singa ow'eddoboozi eddene yakulembera, singa eŋŋaŋa yeekulembera ebinyonyi, naye osobola okusanga enkambwe ng'egoba eŋŋaŋa oba empaaba. Nuupu okubanga terina kyeyogera nnyo mu ddoboozi ddene ku nsonga ya Sipiika tekitegeeza nti tuyinaako bwetaavu. Tugoberera era tujja kwetaba nnyo ddala mu kusalawo ani Sipiika wa Parliament. Tujja kutegeeza eggwanga nga tuvudde mu lusiika lwaffe olw'enkizo olujja okubaawo Sabbiiti ejja,
nga bamemba ba parliament ekibiina kyaffe tujja kukkaanya ku kyokkola kubanga sipiika wa parliament eddako sipiika asalawo ebintu bingi nnyo tugenda kirekera balala tujja kukyetabamu tujja kukibeeramu tujja kusalawo twali kubuusabuusa bwe tunaasalawo yajja okubeera sipiika wa parliament oba oli awajja kuvamu mukuffe abaka wa parliament abali NUP sirowooza nti abaka bafugagenda mu parliament banafa obwenkalidde awo tikuli muno omu asobola kuvuganya ekya sipiika tweyanziza nnyo Madam Jolie Mugisha from Western Uganda, Deputy President from Western Uganda, kindly come and address us on matters from where the sun sets. Thank you very much, members of the press, my colleagues, the leaders of NUP, ladies and gentlemen. I probably need to put what he has just said in Runyankore for the sake of Western Uganda, because most of us in that side, we don't speak a lot of Uganda, and I start with the speaker. You know, it has been everywhere. We have very many FM radios in Western Uganda, right from Kisoro to Kiriandongo. And the issue is, who is going to be the Speaker of Parliament? Why aren't you people in NUP, why aren't you sponsoring a candidate? I want to inform the world, including my Western Uganda, that NUP nk'ekibiina bagenzi banje bakigamba NUP nk'ekibiina eyina abantu eyina abashomere eyina abetegereze eyina bine experience kandi nk'oku bakigamba gye ekibiina kiriyo nikiza omu rukiiko rwayetwa retreat kusharamu orabe speaker kyaba nikyetengesa ekibiina kiitu ekya National Unity Platform nikireeta speaker nikimureeta rero nayebembera Uganda yona. Having said that, I want to echo what my friends have said. Many people think that in Western Uganda that all is well, but I want to strongly condemn government and its institutions for illegally detaining our people. Right now as we speak, our coordinator from Ruchiga, the one called Mutambuka Tugasingwa, is in court. He has been in detention for 2 weeks, and today they are taking him to court. They, they raided his office and took our registers and took our T-shirts and all those other materials which we had, the membership cards and so on. And yet, NUP is a registered political party. The law says that political parties are supposed to operate in Uganda. So I want to add my voice to the members to call upon government to respect its members. We are Ugandans and we need respect. Number two, I want to add my voice to call upon other Ugandans, not only from Uganda here, because I've already mentioned that there are families whose people who are in prison. I want to call upon Ugandans to come in and support us. We have dedicated this day to the suffering Ugandans. Please come and suffer with us. Contribute food. If you were able to contribute food for COVID and then it was stolen by government, why don't you join us? Contribute food, contribute money for those families whose heads are in detention, are in cells, have been killed. And in fact, I think it is very important at this juncture that we stand up, all of us, and remember all those people who have either died and others are suffering in the detention centers. Help them, oh God. Please take a seat. Finally, I have some good news from Western Uganda, which I want you to share. Just yesterday, we have embarked on a program that is supposed to build the party in post-primary institutions. It is only over the week that we are able to get a guild president from one of the universities who is our very own
as an NUP member. So that is one of the good news I have to share. I thank you so much, those who have helped us and who have helped our candidate, and I want to assure you that Western Uganda is NUP like this. Thank you very much. I'm told we have not finished. Can I invite the SG to conclude our meeting? Thank you very much, Mama. People power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. People power. Our power. Thank you so much, comrades, and thank you so much, Deputy Presidents and honorable members of Parliament, other leaders, councillors. First of all, I want to say that as NUP, we want to reiterate that we have not yet moved on, as the regime is desperately trying to make us move on. As our president has been saying, we are still continuing to demand for fairness, for equal opportunities, and for justice. Firstly, for, of course, our stolen election, as we all know, the public court is still sitting. The public court is still sitting, and we want to appreciate all leaders at different levels. Abagenda maaso n'okutuuza kooti z'abantu. Really appreciate them. Those activities which you see in different areas eventually will culminate into the tipping over. So we need to make that clear and make sure that these ideas by the regime to try and divert us and to try and show we have moved on are not true, and they will certainly fail. But also, the fact that our people continue to be arrested, our people continue to be abducted. In Mukono last week, they abducted some people. Of course, like Madam Deputy President from Western Uganda did indicate in Usheshe, in Ibanda, and other places, our people continue to be abducted. Very many Ugandans, our leaders in Busia and other border districts have had to go into exile. They are not able to return to Uganda because they are being looked for. There are very many mobilizers of NUP who have not gone to their homes for a long time because they are being looked for. There have been attempts to kidnap some of our people, and those people have been able to escape. You also, our chairman Nyanzi was attacked. There was an attempt on getting him. There's another gentleman who was nearly kidnapped 2 days ago, and he had to flee from his home. So we continue to condemn these actions, which are not only illegal and unconstitutional, but also shameful to our country. Maybe the other second last point I want to talk about is to inform the nation. Our president did put out a statement about the conditions at Chitalia government prison. Our people are crying out because of the conditions in prison. The conditions are terrible. We've gone to see them on 2 occasions, and many of them are complaining of being sick and not able to get proper medical attention. Many of them have developed skin diseases. Others have to suffer with bed bugs, fleas, and all other things. Maybe the others, some of these people will be telling us those details, but we want to really say that apart from the fact that they are there illegally, even the conditions there are not fit for human beings. And so we want to condemn that in the strongest terms possible, and say that this operation must come to an end. Finally, Deputy Presidents have already indicated that we are dedicating this week as NUP to our comrades who are missing, those who are in prison, and we want, beginning today, all Ugandans who have the ability to come in and support. We want the families of these people to be able to have a good Easter, even when their loved ones are away or they are missing, but we want to make sure that we assist them in one way or the other. So between today and Wednesday, we are going to be receiving and
the Madam Deputy Secretary General, Honorable Aisha Kawanda, is in charge of that activity. She will, please give her a hand clap. Yeah. She will be in charge of getting, we're going to have a desk here. Those who have food items, other household items, we kindly request you to bring them, and then we are going to distribute them to the families of our missing people so that we share this Easter weekend with them and continue to support them. But I appreciate all Ugandans who have continued to help our people, those who are in hospitals, those who are missing. We continue to receive support. Sometimes they're supported directly and sometimes through the Secretariat, and we continue to appreciate you for that. Kangezeko mbogere mu Buganda. Ekisooka gavumenti egezaako nnyo okulaba nti bino ebyobululu n'obuwanguzi bwaffe tubivaako, era nga pulezidenti waffe bwaze atubuulira abatulungamya tebinaggwa. Tukyabanja obuwanguzi bwaffe naye tetukyabanja n'abantu baffe abakwatiddwa be tutamanyi mayitire. Ekyokubiri, kwebaza abakulembeze baffe bonna abagenda mu maaso n'okukola ebintu eby'enjawulo mu kugaana obubbi n'okunyigirizibwa okw'abantu baffe n'okukwatibwa. Era wano wetwebaliza abakulembeze baffe ba MP, bakansala n'abalala bonna abagenda mu maaso n'okutuuza kooti ey'abantu mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga. Ensonga eyokusatu, njogedde ku mbeera eri ekitalya gye basibidde abantu baffe n'amakomera amalala, Ekigo n'awalala. Embeera mbi nnyo, era abantu baffe beemulugunya ku nsonga ez'enjawulo. Pulezidenti waffe gye buvuddeko awo yafulumiza ekiwandiiko ekiraga embeera abantu baffe gye batambuliramu, ng'ebyobujanjabi tebiriiyo, tebakkirizibwa ne bwetwalayo ekitabo ekikwata ku politics oba ekikwata ku Mukama Katonda okuyambako n'ataasa eggwanga lyaffe, naye okusingira ddala tusabira abantu baffe be tutamanyi wa gye bali, oba abo gavumenti betutte yatwala n'etwala ekitalya n'amakomera amalala. Era tusaba abantu bonna abasobola okwenyigiramu muveeyo muleete ebintu ebikozesebwa awaka n'ebirala bwe bityo. Tugenda kulaba nga tudduukirira family z'abantu abo abali eyo mu bikumi, kubanga bangi nnyo. Tugezeeko okubayamba nabo tulabe nti Pasika bafunako kye balya, ate family zaabwe basobole oziyimirizaako. Mwebale nnyo. Thank you. Somebody left their ring here. Is it your wedding ring, ladies? It is yours. Okay. We like colleague leaders have expressed these issues that are still very important that we don't want to move away from. There's lots of diversions that are happening, but we think that certain critical issues have yet to be addressed, and we are not going to abandon them. I'll give you an example for it as one of those things that are happening. You have been seeing petitions all over the place, and when you look at the number of these petitions, many of them don't hold water. Many of them have very little. In fact, we are looking forward to making some money through costs and so on. But we are very convinced this is one of those diversions. Because everybody now is talking about petitions, speakership rates, and so on. And yes, these things are important, you know. Our lawyers are handling the petitions because that's important. And the speakership rates, you have been told we are going to have a retreat as the parliamentary caucus and discuss this matter. But you see, we still think there's critical issues. Our people are still being abducted, including this morning. And we don't want the conversation to go away from that. Our people are rotting in Chitalia and all these different places. We don't want the conversation to go away from that. Mr. Museveni and his people want the conversation to go away from that. Such that drones keep abducting our people, doing whatever they want, and then everybody is talking about petition, speaker, and so on. We don't think it's that way. So
there are some comrades I'm going to invite. Waliwo bannaffe mugenda okuyita. Abamu bakava Kitalya Kigo, abamu baali bawambiddwa batuyitiremu mangu ku mbeera ezibaddeyo eri, kubanga nga bwe tugamba ffe tukyali ku nsonga ssemasonga. Waliwo abagezaako tujja ku mulamwa, abagezaako okuteekawo diversions nga bwe mbabuulidde. Petitions, petitions zo yes weziri, naye nga bwe mbagambye nti ezisinga bw'ozisomamu munaye teziriimu ggumba, naye baagala kati buli omu abeere ng'ayogera ku petitions, mawulire petitions gyekigenda mu maaso, speakership race n'ebirala. Meanwhile abantu baffe bawambibwa, batulugunyizibwa, banobindi edimutwe Dan Magic n'abalala bavundira Kitalya awatali musango. So ffe tugamba nti ensonga zino twagala essira tuyise ku nsonga zino. Abantu baffe abawambibwa ne bajja enjala ne bazikulamu, amaaso ne bagayiwa, ne babakubakuba. Kati munnange eggwanga tekyayogera ku bintu ebyo, buli omu ayogera ku petitions, speaker, biki ffe tugamba nedda, twagala tukomewo ku mulamwa guno. So ogenda kuyita abamu ku bannaffe, abamu bakava mu makomera Kitalya batubuulire embeera eriyo, embeera yenyamiza. Abalala babadde Kigo, abalala babawamba ne babatulugunya. So twagala eno ensonga tugiremereko paka, kubanga tujja kuba tuli eri twogera ku bya petitions, twogera ku bya speaker, eno Museveni nga bwawamba abantu bwabatulugunya n'okubatta babadde nga tetukyali ku nsonga zino. Ngenda kuyita omukulu wayitibwa Neto Plan. Neto yakava Kitalya, bamuwamba ne bamutulugunya ne bamutwala Kitalya. Juzi bwe twali tugenzeeyo twamusangayo, agenda tubuulira ku mbeera eri Kitalya, kubanga abasibe nabo okusookera ddala baliyo si nti bazza omusango gwonna, naye olini bwaba nga musibe aba alina rights ezirina okuweebwa ekitiibwa, si kyekiri Kitalya. So Neto mudakiike mu bbiri agenda tuyitiramu kiki ekiri Kitalya gy'abadde. Nsanyusebo nyongera okulamusa ku bamemba bonna n'abakulembeze ba National Unity, bamemba bonna n'abakulembeze ba National Unity Platform, na buli omu ali wano kusanga ekitiibwa, era nga okusookera ddala ku lwa bannaffe tusiima engeri bannayuganda gye babaddewo nga bagezaako okuba nga babeerawo naffe mu mbeera embi, n'okuba nga babanja okuba nga tufuna obwenkanya, n'okuba nga tuva mu makomera etubadde tufunira Kitalya. Kati awo wennyini ndowooza nga bwe baŋŋambye kansooke kantandike ku nsonga y'Ekitalya. Embeera eri Kitalya mbeera yennyamiza. Kitalya eringa geyeena, abantu batwalibwa eyo. Okusookera ddala abantu bangi abali Kitalya babaleeta mu bungi nga abasibe balinga mu 2 n'okwambuka waggulu. Mu wiiki ne baleeta abantu emirundi egiwera. Ekifo kiri overcrowded nti abantu babapanga nga mirambo. Enooteeka omutwe, munnaateeka omutwe gwenyira nnamiro, omulala omutwe nakwegamba mwebaka ng'omu akutaddeko amagulu nawe okutaddeko amagulu, nga babapanze mu layini bwe batyo nti omuntu ajja n'abapanga abanga apanga emigugu, batuuka n'okulumya munnaffe omu ne bamukuba ensingo. Yali afunako obuzibu ng'afuna akabenje, yagezaako okunyonyola nti embeera eno erimu okunyigiriza, ndi mulwadde nina obuzibu. Omukulembeze wa woodi oba gwanyiisa alapi mu ngeri y'okujja ng'asambasamba mu nywere, kuba mwebakira kagongogongo, tosobola kwebaka nti weekyuse bulungi, weebakira ku ludda bwoti paka budde kukya. Mu mbeera eyo ng'ensekere zibaluma, mukera ku makya nga mwetakula. Abantu endwadde ezisinga eri endwadde z'ensusu, abantu ensusu zaabwe embi, oyinza okugamba abalwadde ba kisipi. So mu mbeera eyo abantu babeera beetakulatakula buli kaseera. Kati nga bw'ogattako ensonga y'okuba nti Kitalya amazzi, waliyo ekizibu ky'amazzi, amazzi tegamala. Ekintu ekyo kiviiriddeko nnyo obukyafu n'endwadde okusaasaana. Endwadde nga otandikidde kwezeeza ensusu, omuntu aba addugala enjala, yeetakula, akaseera k'okulya bwe katuuka ne babayita okugenda okulya temufuna amazzi ganaaba mu ngalo, temumala okulya. Mmere eyo si nnungi, n'abasinga ebijanjalo si birungi, nti abantu bangi balina endwadde ng'eza alusa.
abantu bagendeyo n'endwadde zaabwe alusa kwotadde abasiimu n'endwadde endala naye tebafuna buyambi. Ng'akyanyonnyola ensonga y'amazzi, omuntu mumala okulya bwe mutyo nga mwanjeetaze okugenda okwetawuluzaako oba okwetaasa ng'abantu, toyi bazikola nga za kufulashinga zo nzungu naye temuli mazzi. Bakwata obulobo, akalobo basala ecupa ya Rwenzori, kwegamba ne bakola akalobo akagenda mu katampeka emu n'ekitundu. Akati ako musimba layini kuba babeera bannamukisa bafuna omukisa ogugenda okwetaasa emanju oba mulatwe oba toilets. Kati omuntu addukana olubuto lumuluma bamuwadde tampeka emu n'ekitundu, tebakkirizayo tissues generally tebazikkiriza. Bo bagamba ffe batugamba nti ziblokinga sewage okubanga nti toilets zizibikira, ensonga lwaki tebazikkiriza. Okwo ogattako masiki tebazikkiriza, ogatta obutambaala tebukkirizibwa. So embeera y'okusaasaanya ebirwadde ekitalya nnyangu nnyo, buli muntu abeera ku risiki ey'okuba ng'afuna ebirwadde byatategeera oba byatagenda nabyo, n'okusingira ddala nti abantu abalyo tebalina musango. So okukwatibwako n'otuuka ekitalya obonaabona abatali musango n'okufuna ebirwadde. Kati mbanye ekyannyonnyola amazzi ago ge bakuwa gabeera matono, g'olina okwerongoosezaako ng'omaze okweyamba, ate olina n'okuyiwayo ga flashinga, tegalina mulimu gwe gakola. Suubira ensonga eyo mugitegeera bulungi, tegalina mulimu gwe gakola. So bw'ovaawo omuntu aveeyo afunye akakisa, afunye otuzi twanaaba, agenda aveeyo nga mukyafu, teyerongoosezza bulungi, n'omulala agenda okuddawo omuntu wava afunirawo obulwadde, ndowooza zwandiise oba zi UTI. Bw'ogenda mu ddwaliro embeera yaayo si nnungi. Abantu buli kanaku mu woodi ey'abantu nga 220 balondamu abantu 6, abo wandigambye nti be bali obubi ennyo, kubanga ekitalya omuntu obeeraawo nga muli ne munno oba oli atambula, ogenda okwesanga nga yeeyonoonedde olw'ensonga nti waliyo ekirwadde ky'ekiddukano oba outbreak ya diarrhea, ate nga obujjanjabi bo bufu teri bujjanjabi ekitalya. So obeereyo n'obonaabona bannaffe embeera gye balimu gye twabaleseemu nti kati tebamanyi nabo kikiddako gye bali, kuba bwe twaviiddeyo nga woogi erimu bannaffe be twasangayo. Kitalya waliyo abantu bangi be bakwata ku misango gy'obukoofiira, be bawamba ng'abantu baabwe tebamanyi, be bakwatira ku busangosango obulala obutaliimu nsa, bonna bali kitalya. So bwe twaviiddeyo nga ne bannaffe abo banubya ndiba Edi Mutwe Bambogo ng'ekirwadde ky'ekiddukano kituuse mu woodi yaabwe. Ebirwadde ebirala ebiri ekitalya waliyo endwadde z'ekiddukano, obukyafu, kwegamba byonna kale birotetingira ku bukyafu olw'ensonga nti teri mazzi. Ate abantu abamu bayisoobi nga bagenze mu bugundi mu medical ward, kuba eri omunnaffe oyo gwe bakuba ensingo, yatuukayo omu ku basawo n'amukuba empibbiri, n'amugamba mbu abantu bakubiwa eri mu kusungwa nnyo tubakooye, era omwana avaayo nga tayambiddwa kuba ekitalya. Ne bwoba mulwadde wa siriimu otuuka n'osaba amakerenda go nga tebasobola kuba makerenda, bw'ogenda nago bagakuggyako ne bagamba omuntu ajja kuba woodi dokita akuyambako ajja gakuwa, naye tebagakuwa munnange. Era ekitalya abantu abasinga bagivinga up abalina ensonga z'ebirwadde ne bamanya nti bali mu kaseera ak'okufa, ne balinda ddi lwe banaafa, kuba tewali ssuubi. Tofuna mukisa kuwuliziganya ku bantu bo, kubannyonnyola kiriwo, bakujja ku makerenda go, ate ova ku makerenda go bakuwisiki y'amaanyi. N'ekirala ffe woodi yaffe gye twalimu, ng'okwakusesinga essimu kikwetagisa $50, ate nga gubeera mukisa nti omuntu akutuusa ku musirikale olina omuwa $200, omusirikale womutuukako nawe n'omuwa $200. Kati oluvannyuma omusirikale n'akufunira essimu nga ya $1,000 ku ddakiika 2, ate nga nabyo waliwo obusobozi bw'okutuusayo wansi ng'otaddemu ezo ssente ekigaana. So abantu bangi era obeerawo nga olina omuntu ogwotalaba, wekitalya abasingayo bavubuka, naddala abawagizi ba National Unity Platform oba People Power be basinga obungi. Bababuuza kuba buli batupanga okusinziira ku charges
n'ogenda oli abantu asinga akugamba bamukwata ayambadde t-shirt, bamukwata kuba muwagizi wa Bobby, bamukwata kuba abeera nga ali mu kampeyini, bamukwata ne bamwambaza akakofiira. So obeeramu eyo embeera nga togenda nafuna mukisa muntu okutegeera nti oli kitalya. Ate nga ne woba ovaayo tebakkiriza kuvaayo nti oba omuntu akwadde enamba y'essimu ogitambuze sobole okutegeeza abantu be babacekinga ne bakakasa nti nno tewali kyofunye nakyo. So embeera eri kitalya yo nga yeeyungula amaziga. Twalese bannaffe Banubya Ndiba Edimute Badani Magic abongedde okubeera abennyamivu n'essuubi litandise okubaggwamu, balinga abalowooza nti kati essaawa eno baasiraana. Ate ffe tugenzeeyo ne tusobola okuvaayo ne tubalekayo bo tebamanyigirwe banajja mu kkooti, tebamanyigirwe banafuna bwenkanya. So ekyo nga kyo kiri mu bato kyalinga nga kwogasa ebirwadde ebyo, ssenyiga, bukyafu, bbula ly'amazzi, embeera mbi. Omuntu agamba nti ava mu Geyeena ng'ava kitalya aba ategeeza nti ava mu Geyeena. Nga kwotadde okwo bintu bingi twali tumanyi nti embeera ezimu zikoma mu basirikale ba poliisi, naye n'abasirikale ba prison babbi bali mu bayaayi. Twali tuva ekitalya ne tusayininga buli omu akasente koba wajja nako okasayininga obe ng'ofulumayo n'ebintu bye bikwatako oba katugambe biwandiiko waleti, ne tusayininga bulungi ebintu byaffe. N'olutuuka abweru awatali kamera, abasirikale bakukwata sente ezo ne bazitoolako ne bagamba nti automatically oyabeera soga. Nasobola okukwatako omusirikale omwo kuba baali babirife abakola ku nsonga zaffe nga tufuluma, era naffe baali batuggyeko sente zaffe. Naye olwogezaako kayana ennyo ne basobola okutuddizayo kaataawo 10,000 ffe abaakayana abagezaako. Tekyatumalira, neera bwe twali tufuluma twategeeza ttiimu yali etukimye ne batuyambako okubanja sente zaffe zaali zisigadde. Omusirikale omu alina enamba eri emu, njagala mbayo details zino kubanga byonna bwe butali bwenkanya obugenda mu maaso. Enamba eri emu 3295, erinnya eryali ku saati ye liri Tetanyiti, n'omusirikale omulala ayitibwa Uma. Ekintu ekyo kyatutuukako naye nkyogera kubanga kituuka ku bantu bangi nga tetumanyi. So twetaaga embeera ey'amaanyi, twetaaga otunuuliza amaaso ekitalya n'amakomera amalala. Tegere nti abantu baliyo babonaabona, ne bw'ovaayo akatono okwanditandisirako ate bakakuggyako, kuba toyinza bba nga wateekayo mu mitwalo egy'ebiri ate ne bakwako okuma ekitundu ng'ate ogenda wali olina okutambula. So obyadda ku basirikale si bonna, naye abamu kyova nti nagezaako nasobola okukwata amannya gaabo abeeyisa obubi, kuba si buli musirikale kitalya nti abadde yeeyisa bubi. Enamba eri emu 3295, amannya kuliko Petanyiti, omukyala yali Auma. So kakati mponzikanga nyongera okugatta ku mulanga nti twongere okubanja bannaffe bali kitalya tebalina musango. Essuubi lyabwe liri gye tuli, gye tweyongera okubanja n'okuyita mu ngeri zonna ezisoboka okuba nga bateebwa nga bafuna obwenkanya, kiba kibayamba kuba famire zaabwe zibalindiridde. Bingi ebiri mu kusiraana nga tebaliiwo, ate nga nabo gye bali basiraana waliwo obusobozi bw'okufuna okukomyawo abantu nga balwadde oba okuvaayo n'emirambo, okuba ekitalya waliyo mokyale. Era bw'ofa bagamba bo bakola bukozi ripooti, tewali mbeera nti bagenda kutya. Kubeera eri omuntu yali afiira mu wedi yaffe nga tulaba kamera nga mwerine nga tewali musirikale asobola kujja kuyamba. So ekitalya buli muntu asobola okufiirayo awatali kuyambibwa. Kati zira ku nsonga y'okuwambibwa kwange, nali saidi zaawo kumpi kwa Akashiya nga ndi mukola emirimu gyange, nina bye nali nvaako okukwasaganya. Bayita mu munnange gwe nalowooza nti munnange oba bulijjo gwe manyinga nti mukwano gwange, ye muntu eyampaayo, naye nga ku nsonga eyo tali omu abantu bangi, abantu abawaayo abantu bangi, era nasobola okuzuula ng'oggyeko oyo waliwo n'abalala bagezaako bba nga batuwaayo, kuba batukwata bakulaga nti baba bakulinako information nyingi ng'ate eva mu ango za njawulo. Ebintu ebyo tebibeera bituufu. Information gy'aba bakulinako eyaddala kwe kutegeera nti oba obeera wano otambula bw'oti gundi munno
so kati bakwata ne bakuba ne bakuteeka mu mmotoka eyo era ogenda otuuka nga tokyategeera nze bankwatira kwa kashiya ne bankuba kubera basooka kunkubira nga tebananteekako mpingu era twayingira mu mmotoka bankubira ddala nnyo ne bankosa okutu ne saidi zeeno nze mbadde nga sikyasobola kulya yadde okwayuuya nga bampulira obulumi obw'amaanyi nakati essaawa zino eno nkyali ku treatment bansijanjaba okutu bakebera mu ddwaliro nga kulimu amasira n'amabwa bankubanga bambuuza kwemu ku nkolagana yange n'abantu ba National Unity Platform n'okubuuza biki bye tupanga wamu n'okuba nga bankuba nzikirize ebyo baagala nzikirize nti twagala okutabangula eggwanga okujjako Museveni nga bagamba nti twagala okwokya ekibuga tubabuulire tubipanga tutya bani bwe tupulaninga nabo bani abatuwa ssente ebintu byesimanyiiko mayitire oba byesimanyiiko mitone amagulu nga embeera gye batuyisaamu naye nga embeera ali yakutulugunyizibwa nga byonna byonna kukubuuza kukkiriza buli kimu n'okubuuza amanyako byonna we batandikira okwogera naawe nga zibeera kibooko bankuba okuva nga bankwata ekiro nga bantuusizza eri nenkeera ku makya nga tebanandeeta kunteeka ku CPS naye nga bulumi gwali bw'amaanyi we nayitamu okwana kati mpita bulumi obw'amaanyi omuntu yali alumiddwa ku matu asobola omanya kikyempulira munda kuba sirina mirembe ebigambo byange bikomyawo nyongera okubeebaza mwenna mwenna mulaba lwaki ensonga eno tetwagala kugivaako ne ku bino ebirala tubukire kiri tukyali ku nsonga eno kubanga nkulu abantu baffe bawambibwa bayisibwa bubi n'ebiri ekirala munaye tulina obyogera abantu bano we must name and shame kati simanya kitenje ani erinnya eryo kati bwanawulira nti tumutegedde abba sente z'abasibi sogera ddala mubasibidde bwereere ne mubatulugunya n'akasente kaabwe ne mukabba mwe mumega ne muluma kati bwe tumwogerako ajja kubeerako eyafuuna genda kuyita omuwala Shamim Nabakooza ono naye yawambibwa eventually ne bamutwala ekigo naye mu ddakiika 2 agenda tunyumizamu ngenda kwogera nti kuba nina kamunguza wano era nkubirika okujja wano olunaku lwe bankwata oli yankubira ssimu nali wansi nga ku paaka enkadde nankubira Shamim oliwa nze njeno wansi ku paaka enkadde jangu wano njagala kula naye nga omuntu oyo ninga gwe mmanyi bwe nayambuka ngende mutuukirira omuntu oyo samusanga okujjako okuyimirira ewantu nga maze omukubira essimu ngenda okulaba abasirikale bajja bankoonako emabega kubanga nali ntunudde maaso kati oli yajja nankoonako nangamba jangu tugende nemubuuza ontwalawa kyeyakola nga babugambi jangu ojja binyonyererawa ku poliisi bwe twatuka ku poliisi ku CPS ne banyingiza mu ofiisi emu mwalimu omusajja nga yambadde leeya nga bali babiri naye bankuba nga bambuuza $5,000 twawulidde abanduku mugaba $5,000 galiwa ne banzijako essimu ne bakeberemu ezo ssente nga temuli ne bankuba batuni mu mutwe ne bankuba batuni kuno ku magulu buli we basanze kati oyo omusajja omu n'agamba munne mutwale ne tufuluma nabo bonna ne bavaamu mwe baali kati omu n'akuba oluyi n'amala ne bantwala mu godawuni wansi olwava awo ne batutwala mu kooti kwe kututwala ekigo naye embeera eri ekigo baganda bange tosobola kukkiriza mwana mwa munno naddala omuwala kugendayo embeera mbi nnyo teri mazzi teri paadi teri ddagala ne bwolwala
ate ffe twagenda otuukayo abamu nga olwedde babagambye edde abannupu bajja twayisibwa mu mbeera enzibu ennyo omuli embooko ery'ekigo. Buli kyokola mbooko, buli kyokola bw'okomplainingako oli mulwadde ezo mbooko. Eddagala teri ddagala, we balawo basabye ennyo eddagala ng'okwejjaku nga bakuwa panado. Nalwalira ebyo n'omusujja ne gunnuma, omutwe ne gunnuma, bali bakamala okukuba, naye nga ne bw'osaba eddagala teri ddagala. Teri mazzi, obeera mu lugoye olu mande ku mande. Lw'ofunye ku mazzi olw'olumu wegazze n'oyoza n'olwambala nga lubisi. Embeera nzibu nnyo gye tuyitamu, teri mmere, bakuwa akamere bwe kati ate nga naye ekaawa tosobola kugirya. Emmere ekaawa, enva zonnyini zikaawa, tosobola kuzirya. Bwe mufunawo ku lunaku ng'olw'amasimu, afande n'abawa amasimu, buli omu osobola okukubira n'okukubire ku maamawo akuweerezeeyo ebiri kuba tebakkiriza mmere. Naye ne ssente ezo tezituuka. Afande oba alayika yazisigaza kuba ziyita ku simu ye. Tezituuka, tezigezaako omugambako akambuwala bukambuwazi. Ne tweyanziza nnyo, tweyanzizge buli alina kye yakoze. Embeera ery'ekigo. Manyi abakyala bo batwala kigo, abasajja kitalya. Ngenda kuyitayo munnaffe omulala omu, wamala saati. Ono bamuwamba, ne bamutulugunya, eventually waliwo we bamusuula ajja tubuulira. Wamala oba alazeeko wa atangako omuntu omulamotoka nafunyako ebigere saamanya weobantwala nga sayimusanga ebantwa obadde bansibagulako badde bansibagulaka ku busubu bwange era buno nemumujine sobola okutambula olunaku olwomukaaga abajja bantuula ekanyenya kukyambuka erikutasa bansuula ssaawa zaali kyane ez'ekiro nga tugenda ku poliisi bwe tutuuka ku poliisi ey'ekitala ttaso nga tusula ku poliisi ey'ekitala ttaso nasulamu ku makya mbagamba baŋŋa nti egyo emisango tegitukwatako ne baŋŋamba genda ku poliisi eri nga weetolodde poliisi ey'ekisaasi twatuuka ku poliisi y'ekisaasi ne baŋŋamba nti egyo emisango tetugikolako nenkomawo ekitala ttaso eyo poliisi y'emensi Yeah, he's speaking in pain. Natuuka kweyo poliisi abavubuka kwegirasooka abavubuka abanyamba ababeerawo ababuudabuuda ne bampa ku mpale
nebampa ku ssaati nenyambala nengenda nenaaba nebantoola ku muzikiti oguli ekanene wansi nenaaba nebanga kati oyinza okuddayo wammwe nebagamba ye wanjagala kudda ewaffe embalala kaberebere ebireere twatuuka nebagamba naye kati benagenda ngenda kufuna obujjanjabi omusajja omu olunafuza ekiro akeezeza mu takisi n'aleeta n'ateeka ku luguudo awo nagamba wano ajja kufunawo obujjanjabi tojjina abanakuyamba essaawa zawenti ndi bulungi namukuba sente bazitwala nalina emitwalo 57 nebagitwala sina wadde ekikumi mukyala wange n'abaana bange bagende ewaabwe era siina ssimu siina kintogerako kyonna simu yenafuba okuba nga asobola okunjanjaba asobola okumbeeryawo bannange asaamusaba nenfudira obugwi swa mbadde muwagizi nga Kyagulanyi muwagira ng'omuntu naye nga siddanga awo neŋŋamba nti oba kino oba kino babanda nga nyambadde t-shirt nebaweza biralaasi nyambadde bankuba nga baŋŋabira Kyagulanyi Kyagulanyi sinisinkanamunako sirina ku muntu nali sinkanyeko nti batuukire ku kyalo kino sirina bannange Allah ansasutya abantu abo sirina wandawo nyinza kuwanirira okujja wa Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi. Okay, abantu nga bano tuba twagala nnyo muwulize story zaabwe because it is better when it comes from the horse's mouth. It's different when I stand here or any other leader and we talk about people being abducted, being tortured, you know, it's sounds like a story. So that's why we always insist. And I had some of you say, no, let him stop. No. It's important that the story comes out from himself. Then it is believable, then it is understandable. Because, you know, some people might think, no people, the leaders just keep wanting to paint a narrative, you know, bad picture of the regime. So this is what is happening to our people. You had the gentleman, he was wearing a t-shirt having NUP on it, and that meant he's a terrorist. Get him, black, torture the man, and that's the state in which he is. And you see, for every one person that comes here and is able to speak to you, there's like 10, 20, 50 others out there that are not able to be here, that even fear the camera. Because you notice many of these ones that have eventually been dumped wherever. You saw stories in Chotira and so on. When journalists go to them, they say, the good thing is I am back. I don't want to talk about what happened. Because they have intimidated them. You know, they've told them if you go out there and you speak to the media, tujja kuchima. Era drone ya kuchima luli, ina kuchima era. Oyogedde ne bannamawulire, ng'obawulidde biki ebikubaddeko. So, abajja wano ne batubuulira bye baayitamu, tubasaamu nnyo ekitiibwa, era nga tuba twagala tuwulirize ensonga ezo, tutegeere ki ekigenda mu maaso. Kyemuva mulaba twabadde tubagamba nti twagala ensonga eno tukomewo ku nsonga eno semasonga. Diversions. Okay, we'll take just a few questions and we shall wrap up this press conference. Yes, Charles. Thank you. My name is Charles Mbrochigan from CPS. Yes, you are preparing for a retreat where you will discuss the issues of the speakership. We already know some of your colleagues have taken sides. They have already handed over their allegiance to some candidates, and some of them were selected in one of the candidates' campaign team. Are you telling your people to stop, or they should go on
until when the party decides. Thank you. Okay, thank you, Charles. Is there any other question, or do we deal with this and depart? Nze Frank Olano Rijuliro. Kujowe, mwogedde ku kya wiiki entukuvu eno gye mugenda okweyambisa okubaako n'obuyambi obutonotono bwe mufuna bawagizi ba NUP oba oli awo n'abantu abaagaliza NUP ebirungi okusobola okudduukirira abaganda baffe abali mu makomera naye temutuwadde bulambulukufu butya ekintu kino bwe kigenda kukolebwa ani gwe bagenda otutuukirako era singa oli anaaba alina obuyambi ayitawa mu mbeera ng'eyo bwetutyo. Yes, Derek. I wonder what kind of arrangement NUP has to guarantee their protection, especially after sharing these very touching stories, with the likelihood that anything could happen and second coming come. Is there any way legislators, lawyers, whatever, are ensuring that these people, even after sharing their touching stories, can be guaranteed security and protection? Thank you. Okay, so did I see your hand up? Okay, I am going to respond to maybe one or two. Then I'll invite Lewis to clarify on the question of the items to be brought to who, and maybe if there's a phone number. I see Honorable Nambose has is passing on some very useful information, but I guess this must finish so that we attend to that too. Honorable Nambose always has very useful information to pass on. And I see her coaching this year. It's good to see you, Honorable Nambose. She is also a victim of torture. We pray and hope that she recovers soon enough. Charles, Charles has asked, some MPs have already taken positions, and some have even been announced to be on campaign committees of some of the candidates. Well, what we have said, we are a party, and our name is the National Unity Platform, and so we have agreed. We have had a meeting. We have had a parliamentary caucus meeting this morning, and the members agreed that let us all first take a break and wait for the retreat. So we shall, in our retreat, discuss, deliberate on this matter, and then agree on a united position with which we shall move. And so the members have collectively agreed to do that, and so that means they are going to scale down on what has been happening until we go for the retreat, we deliberate on these matters, and then we move jointly. So yes, there's been announcements, by the way, of people being on campaign teams. I had my name also as being announced to be on one of the campaign teams. For the record, number one, no one has asked me to be part of their campaign team. Number two, I've not accepted to be on any campaign team. And so I was surprised at a meeting where I wasn't to hear that I was on the campaign team of one of the candidates. I am not on the campaign team of any candidate. As a party, as a parliamentary caucus, we are going to discuss and we shall communicate our position after that. Derek was asking, how do we guarantee protection of the returnees? As far as we are concerned, we are saying these people are being persecuted, and we want that their plight is put out there. Because previously they were picked up, abducted, drones, tortured, when no one knew. And now we want to put the state on notice that we know what you're doing, and these people have been abducted and tortured before. If anybody touches them again, the world knows. So we don't have a police force of our own to say now we are going to give Shamim, guards, NATO, and whoever. What's important is we put this information out there, and the state gets to know that we know what they are planning, what they are doing,
And should they dare touch any of these people, we know who will have done it. So the best protection we can give them is to put their story out there before you, such that the world gets to see them. And if anything happens to them, we know who has done it. Because anyhow, they have been abducted and tortured. That was, away from the cameras, no one knew. Now everybody knows. And so we are putting police, security, and all the others on notice. By them coming out, it is to say, we are watching you. And that's the most important protection that we can give them. Very briefly, Luganda, Charles Yabuziza, ababaka bafawamu, babadde nga basazeewo side ze bagenda okubeerako kuba speaker, kuba deputy speaker. Olunaku lwaleero ku makya nga bwe tubagambe tubadde n'akafubo parliamentary caucus yaffe ffenna ne tukkaanya nga caucus nti tusale pulesa ababadde bali eyo n'awagira ono n'awagira oli tugenda kuba n'olusirika wiiki ejja nga parliamentary caucus yaffe ya NUP tukkaanya ku nsonga zino tulabe bwe tugenda okutambula kuba ekibiina kyaffe kiribwa National Unity Platform tulina okubeera united, tulina okubeera obumu. So ng'ababaka tukkaanyiza ku nsonga eno era ebibadde biyitiŋŋana nti kati ate abamu bali ku campaign teams ezimu nange erinnya lyange naliraba nti ndi ku campaign team eya candidate omu. Ekyo si kituufu. Nange nalindyawo nembira ku mawulire. Teri yali ansabe kubeera ku campaign team ye era sikkirizanga kubeera ku campaign team ya muntu yenna. So bye nalaba mu mawulire nange nabirabanga mmwe ne ngamba bambadde obwami nga sibimanyiiko. So tugenda kukkaanya ku nsonga eno nga ababaka nga parliamentary caucus yaffe mu lusiriko olwo. Then tujja kubuulira eggwanga tugenda ttambula tutya nga NUP. Derek yabuuziza abantu bano abazze bawambibwa kati abakomyewo tunaabawa obukuumi. Mwattu ffe nga NUP tetulina poliisi na magye, naye kyetulina yemmwe bannamawulire nti eggwanga litegeere nti Neto, Shamimu, Wamala n'abalala bazze nga bawambibwa, bazze nga bayisibwa obubi. So kakati luli babawamba nga teryamanyi, kakati tukimanyiiko. Era gavumenti, poliisi n'amagye n'abalala tubateeka ku notice nga tugamba nti bemukola tubiraba. Anaddamu okukwata ku bano nga Neto, Shamimu n'abalala okubatulugunya tumanyi nti mwambitibwambula ne gavumenti ye tubategedde tubaguddemu. Nga ngenda kuyita SG demu ekibuuzo ekya how we are going to yakwita actually agenda kikwasaganya atubulire kinaatambula kitya. Naye mbadde njagala mbalage ne bano bo tebajja kusobola kwogera, abamu bayogerako luli ni naakadde. Muganga Karim aliwa. Karim oyo walina wotajjasebo naye yawambibwa ne bamutulugunya, yabuulirako ku story ye. Agenda atereera naye tannatereera bulungi kubanga bamuyisa bubi. Malem Musa oyo naye bamuwamba ne bamuyisa obubi. Abantu bano tubabalaga yeyo security gye tulina nti mubalabe mubategeere. Segirinya Godfrey oyo story naye yagibabuulira, bamuwamba ne bamutulugunya eriiso erya kkono baalikuba ne liyiika kati alina eriiso limu. Ku lwabo abamuyisa obubi abatujju abali mu uniform yaffe y'amagye ne poliisi. Kimuli Dirisa naye twamubalagako luli alina Totamax bamuwamba ne bamuyisa obubi. Lwaki? Kubanga muwagizi wa NUP, kubanga yali ayambadde t-shirt eriko ekifaananyi ekya Bobi Wine. Ogwo nagwo nti gwafuuka musango. Let me invite Aisha to elucidate on this matter, how we are going to handle it. The people that we are calling on to bring help so we can take it to these affected families. Thank you, Honorable Senior Joel. Number one, I would like to inform the public that already our leaders have started contributing, and thanks to the honorable members that have contributed this morning. Thank you for your generous contributions. We will encourage the public to visit our offices. Our office is fully functional. 8 to 6 officers are always here. Please come in here and drop the foodstuffs that you intend to give to us. There are many people who are willing to extort money from the public by giving false lines and fake lines and coming to you in person to collect money
please, it's better for you to visit the offices and drop whatever you want to contribute to us here. For any inquiries, we have a general line here that you can call 0200 90 95 77. We have an officer that sits at that desk that will be collecting that information and giving information. Banaffe tubasaba mutukyalireko wano oba oli ali kitalya wewali akaddo gyeko wano tubeerawo ba officers webali. We don't want to promote persons, we want to promote the office. Come here, the office, jangu office, otuletere emmere gyonna watuwadde omuceere akawunga tukagala nnyo naye tugenda mu Easter n'abantu bajja kwagala okulya oluvannyuma lw'okusiibulukuka baje basiibye ennyama. So byonna mutuleetera wano ku office. Ebirala byonna kuba office line yaffe eri 0200 tosindikako sente si ya ssente. It's an office line 0200 90 95 77. Thank you so much. Thank you, Honorable Aisha Kabanda. All the way from Budambala, mobile money. Line yaffe eya 0703 63 63 63 is the official line collecting centers affe is a NUP era yeyo tuchakosa eri ekola. Erinya ereta Daniel Oyerot. Daniel Oyerot 0703 63 63 63. Yeyo kaba nange amasimu mangi gebateekawo eyo abalala bateeka ne ku messenger bagudewo pages nyingi in my name. They even carry out conversations in my name and get people. I don't carry on conversations ezikwatagane fundraising on Facebook. Please don't be fund. That's the line we use. Thank you. Thank you, Honorable. Let's stand for the anthem. For Uganda may go not hold thee, we lay our future in thy hands. United, free, holy, party together we always stand. Oh, Lutalo, Galuete, Tuliambale, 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 oh, Lutalo, Galuete, Tuliambale, Tulivimba Uganda. People power. Our power. Our power. People power. Thank you, everybody. Have a nice day. Yeah, that was a brief meeting for National Platform that always happens every week. They always update us where they have reached, mostly on the campaigns of a peaceful demonstration, other programs of the party here at National Platform Headquarters Kamocha. Petiwe badde ensonga zibadde nnyingi nnyo n'okusinga ensonga bazisimbye essira balisimbye ku nsonga ssatu. Ensonga esooka yakulaba nti bagenda mu maaso n'okubanja abantu abakyali mu makomera ssaako n'ebifo ebitamanyiddwa nga batunuulira ensonga z'okuba nti obaolyawo abantu bano bategeezebwa bwereere nga bagezaako okutegeeza eggwanga lyonna nti National Platform n'abakulembeze tebasirikanga ku nsonga ezimu. Ogedde ku nsonga gye bayita diversion oba ebintu ebijja abantu ku mulamwa. Abantu bangi bali ku nsonga za speaker petition, so bagamba nti ensi ensonga enkulu abula ensonga enkulu kwongera kubanja bukulembeze ssaako n'ekirala. Then being into the week ya Pasika, tuli mu week sembayo mu kisiibo adanya abakkiriza mu ddiini y'ekikristaayo oba ya Jesus Christ basaze okulaba nti weekend bagiwaayo okwongera okusabira abantu bonna abali mu makomera abaafa abali mu mbeera enzibu famire zasigala ebweru nga tebalina kyakulya era mu nkola eno ne basalawo bo nga ababaka oba giyite no caucus team ababaka b'ekibiina kya National Platform nga bakulemberwa mu secretary general waabwe ssaako n'omwogezi Honorable Joel Senyonyi basaze okulaba nti bo beetemaako akatono ke balina okulaba nti basobola okuddukira families ezo ssaako n'abantu abali makomera. Era mu nsonga eno babaka basazeewo okwetema ensonga gye batatugambye wabula ne basaba abo bonna abasobola kuba nti nabo basobola kubaako kye bawaayo mu mutima mulungi mufune obudde obujja wano ku ofiisi basobola kuba nga boogerako n'abantu. So bingi nnyo bye tusobola okwogerako tetusobola kumalayo ensonga zonna testimonies muziwulidde neto n'abalala bonna
nga boogera bingi nnyo. Twagala kwebaza principal waffe Kyagulanyi Robert Center, but you can't imagine who are we okuba nti we can host the president online n'alaba saawa namba ya press conference. God bless you. Thank you for loving Ghetto TV. Thank you for loving National Platform. Thank you for loving Robert Kyagulanyi Center, and we will always salute you, our president, today and forever.